Mukama yebazibwe. Yebala kunkumidde okutuuka leero. Mwebaza kubanga kyakuwadde omukka mu nnyindo n'amagumba go malamba. Ya ntuuse awo kusimuyo okuyiga ku Family Matters nga bulijjo gye tubeera mu buli Saturday. Yes, era kati saawa eno tutandise okuyiga. Yo tugenda kuyiga. Ngenda kuyigiriza ku musajja omukisa gwe gye guva. Omukisa gw'omusajja guvaawa. Kale weewaawo newankubadde guva mu kkola nnyo. Omukisa gw'omusajja guvaawa. Newankubadde omukisa guva mu kupatikana musajja ali hard working yoyo gw'olaba. Yes, kituufu. Naye omukisa gw'omusajja gunywera olw'okulabirira abantu Katonda be yamwesigisa. Abantu abo Katonda be yakwesigisa abakuliko nga yabakuwa baliire mu ngalo zo, yabakuwa balye ku ntuuyo zo mpaka lwe banaakula nabo basobole okweyimirizaawo. Katonda akutunuulira engeri yakwesigisaamu abantu abo, obalabirira otya? Omukisa gw'abasajja tegunywera lw'abantu bamugamba God bless you mu kkubo. Omukisa gw'abasajja tegunywera lw'abantu bagulidde ennyama y'embuzi eyo gye mukolera. Omukisa gw'omusajja tegunywera olw'abantu abakulabyawo ng'ozifunye n'obawaamu nedda. Omukisa gwo gunywera okubuuka omulyango gw'ennyumba yo. Abantu abo boolesa emabega, ab'omu nnyumba yo bakusabira omukisa munene nnyo, era omukisa ogwo gukweyimirira n'eyo gy'okolera. Waliwo kino kigenderere, abantu abalabirira obulungi familiz zaabwe tebabulwa mmere, tebabulwa ssente, era tebatera kukomera waawo. Era abantu abaliisa abantu abangi mu ngalo zaabwe tebatera kubulwa. Naye leero ngenda kwogera ku binywezi omukisa gw'abasajja. Mukama yeebazibwe. Yes, lunaku lwa Saturday okimanyi, buli lwa Saturday tubeera ku Family Matters nga tuyiga ku maka, ku bulamu bwaffe. Iya, kakati njogedde ku musajja, omukisa gwo gugenda kunywera gutya? Singa abantu b'omu nnyumba yo babulwa nga tolina, kyanjawulo. Naye abantu b'omu nnyumba yo babulwa ng'olina, abantu b'omu nnyumba yo bakusabira omukisa ogusooka. Waliwo bano be tusanga mu makubo n'obagulira ennyama y'embuzi entinga mukaaga, abo nabo basobola okugamba Mukama akuwa omukisa, naye tegukunywerako ng'abantu b'omu nju. Katonda yakuwa abantu abo. Waliwo omu n'aleeta omukazi kati yaleeta omukazi, kati omukazi n'ajjirako abaana ku mugongo newankubadde wali tobalaba, naye baamuliko olwajja kati muli mu bantu musanvu. Abantu abo Katonda abakubalako, abantu abo Katonda yabakwesigisa. Naye tusanga nga abantu abamu bali emikisa gyaffe egivudde mu ngalo ne basiima nnyo, naye ab'omu nju yo basinga okusabira omukisa oguva eri Katonda. Era Katonda baakubalako, bano be tusanga mu makubo batuufu, bano be tusanga mu makubo nabo si babi okubawa, naye omukisa gwa Katonda agusimbye mu bantu Katonda be yakuwa. Era mwenna abasajja abagala okunyweza omukisa gwo, omukisa gwo ogenda gujja mu nju yo. Ya, ogenda gujja mu nnyumba yo. Ogenda kujja engeri gy'olabiriramu famire eyo. Ogenda kufuna engeri gy'olabiriramu abaana bo. Naye waliwo abakulyako, naye nga tebamanyi kiddako. Naye abantu b'omu nnyumba yo bwe balya emmere, abantu b'omu nnyumba yo bwe balya, bakusabira omukisa oguva eri Katonda. Singa abantu b'omu nnyumba yo balaakinga ne babulwa ekyetaago kyonna ne baba mu kukaaba, togenda kubeera successful. Era ojja tambula ng'ensi ekukalubirira, ojja kulaba ng'ebintu byonna bigumu, kubanga taata bw'aleeta omugaati ewaka abaana bagulyako, obuwuka bugulyako, ebiyenje bigulyako, buli ekintu ekiri mu nnyumba yo kikusabira omukisa. Kati ofuluma ennyumba ogenda nate okuyiiya nga Katonda ali naawe. Fa ku bantu abo Katonda be yakwesigisa. Bote bonaanywezanga omukisa gwo, bote bonaanywezebwanga mu by'okola. Era abantu abalabirira famire zaabwe tebabulwa kye bakomawo nakyewaka. Bwe nsoma mu byawandikirwa n'ebitukuvu ndaba nti Katonda, nabagambako nti Katonda yawa omusajja okuba omuddu atya akolerera balala. Ekyo nakisomesaako dda, omusajja akolerera balala n'akola okuyimirizaawo famire bwe banaalya. Naye abantu bwe bato munnange Katonda akibabalira era tebabulirirwa. Naye omusajja yenna awakaawo nga tewali byakulya, omukisa gw'omusajja yenna atambula mu nsi gunywera famire ye, gunywera eri wakaawo, gunywera olw'abaana b'omukaaga abo b'olina bwe balidde, gunywera abaana b'omusanvu abo b'olina bwe balidde. Mukama yeebazibwe. Kakati njagala kukimala, ngenda kyogerako mu bumpimpi. Abasajja abamu bambi bapatikana era nga baagala okuyimirizaawo famire nga ssente ze zikyaganye, naye ne weesangawo abamu abalala nga zizze
naye nga ate balala be beyagalira mu mukisa ogwo. Kakati nno kankulira nekino nakyogerako olulala, abalala abo obalaba bakwagala you are moving, bakwagala oli mulamu, bakwagala oli mulamu, naye olunaku lw'olirinnya mukanya bw'otyo omukono omugulu ne gwekaaka bwe guti, gabagamba bayite mukazi we, ete mukazi we, bayite abaana, ate oluusi bakutwala mu ddwaliro bakulambulako witches. Wiki eyokubiri ne batandika okwesala, bbiri eyokusatu ne batandika okwesala, osigalawo n'abaana bo. Faayo ku famire yo, lwanirira famire yo. Yes, omusajja yenna omukisa gwe gunyira lw'abantu Katonda be yamuwa. Abantu abo Katonda be yakwesigisa bakutunuulidde. Gwe mugabo gwabwe gw'ofuna balya. Era wanikanga emikono gyo waggulu ogambe nga Mukama ngabirira mbagabirire. Nange era nkikusabira Katonda abe naawe. Nkusabira Katonda abe naawe kubanga waliwo abawulira nga ayagala naye okuyimiriza famire ye. Naye nga bikyagaanye. Ng'ebintu bigumu. Mukama yeebazibwe. Katonda abe naawe ate mweno sizoni. Katonda akuwe ssente olise famire yo. Omukisa gw'omusajja yenna. Era abasajja bwe mulaba nga batambula balina ekitiibwa kyabwe, nga bakyesigaliza, nga balina ekitiibwa kyabwe ekibalemerako, baba balabirira bulungi famire zaabwe. Ate abasajja bwe mulaba nga batambula baweebuufu, yenna ali awo atyo ne bw'aba alina ssente tezimugasa, ekaawe teba nsanyufu. Naye abaana bo nga balidde, abaana bo nga banywedde, abaana bo nga bakkuse, mukyala wo ng'alidde, olina engeri gy'owuliramu ng'oli musajja. Otambula ng'oli musajja kubanga ne Katonda ekitiibwa kyakikuddiza. Ekitiibwa kyo akikuddiza ekikuyisa omusajja. Era ekitiibwa kyo kikulemera ku bibegabega byo kino. Ne bw'oba otudde mu bantu owulira ng'oli taata. Obeera owulira ng'oli taata ne bw'oba oli mu bantu. Kubanga ennyumba yogirabirira bulungi. Mukama yeebazibwe. Ffenna abaweereza Bayibuli etwogeddeko ku Timotheo n'agamba tosobola kubeera mulabirizi bishop omulabirizi alabirira abalala ng'ennyumba yo tosobola girabirira. Omukisa gw'omusajja yenna atambula ku maaso g'ensi gunywera abantu ya Mukama be yamuwa. Omukisa gw'omusajja yenna atambula ku maaso g'ensi gw'omulaba abantu yeesigaliza ekitiibwa gunywereka. Tegunywera bali mukuba babalya ssente z'ozifunye b'osanyusa nedda. Abo bakwagala lwakuba essaawa eyo ozifunye. Naye eka, ekaawo abo abantu bwe wajja ku nsi nabo ne bajja tebaaliwo. Kati baabo bali mukaaga, baabo bali bataano, bali basatu, kale bali babiri baava mu ntumbwezo. Baabaawo kubanga wabaawo, webali kubanga w'oli. Katonda abakuwa okubalabirira okutuuka ku nnaku zaabwe nawe banaatuuka okwerabirira. Katonda abakuwa okuba providinga okutuuka nawe banaatandika okweyimirizaawo. Beera mukalativu nnyo era abantu abo boyimangako n'owanika emikono gyo waggulu n'ogamba Mukama ngattaako omukisa olw'ennyumba eyo, abantu abantunuulidde, abantu abagenda okuba nti baliirako mu ngalo zange. Ate nsaba Katonda abe naawe kubanga abaamya abamu bambi mufuba. Nayogera ku basajja abasima amazzi gano ag'okukkubo. Abasiba anaboogerako ne bamuwa emitwalo ebiri naye ng'akimanyi nti ogumu n'ekitundu gweka. Abo Katonda abankolere bulungi. Aleluya. Oyagala okunyweza omukisa gwo gw'omusajja. Kino tekiri ku bakyala, kiri ku basajja. Katonda bwe yali abatonda, Katonda alina abantu be yakuwa okuliisa. Katonda alina abantu be yakuwa baliire mu ngalo zo. Katonda alina abantu be yakwesigisa musajja gwe. Era omukisa Katonda leero tulina ekibuuzo. Era abantu abamu bali stranded, lwaki Katonda abakazi bawadde ssente kuguna omulembe? Abakazi bali serious gwe. Teri mukazi atereka 10,000 nga abaana be tebannalya mmere, ajjako ebiri. Ye abakazi abamu era Katonda ate ssente Katonda aziwa bazikozesa. Katonda taziwa ssente bazitereka. Era abo abazitereka ennaku zino nadde nsomesa ku ssente nti bw'ozitereka n'ozitereka 10,000 zigenda kumalako emyaka 10 nga ziri 10,000. Mutendeke 10,000 zigenda kumalako emyaka 10 nga giri 10,000. Ye ssente Katonda aziwa bazikozesa. Era abazikozesa kati abakyala bakozesa ssente. Kyovola beera zibawadde. Naye leero ngenda kwogera ku baami era be njagadde okwogerako. Oyagala kunyweza omukisa gwo, oyagala kutambulanga Katonda ng'akuterawo obuddukiro, oyagala kutambulanga nga obukubokubo bweggula, liseekaawo. Liseekaawo. Kye kimu ku by'okulwanyisa ebyamaanyi Katonda bye yawa abaami. Faayo okuliisa ewakaawo, faayo okulabirira ewaka. Abantu b'ennyumba yo balidde bati, awakaawo balidde ki? Ovuddewo ofulumye naye gwe taata, ovuddewo ofulumye naye baba baliira mu ngalo zo. Entuuyo zo ze zibayimirizaawo. Okutuuyanako kwe kulya kwabwe.
Fayo nyo. Era bona abuka ngomulyango bwoti. Baba bamanyi dadi anatera. Mukama yamba dadi akomeko bamanyo inachokoma wonacho. Abato bakusabira omukisa, abakulu bakusabira omukisa. Ebiyenje biyo omugati ogogobolese, obukunkumukwa, obuko buli munyumba buli akubukubuko. Buli kibuki bakusabira omukisa kwabo okoma wongo litata alese. Buli kiri munyumba omwo kiri emmere. Amina. Katonda abe nawe. Katonda akunkumire. Jagala nya basajja bali determined kale ngogezaako okukikola. Mukama abe nawe. Ate guno mwaka gukugondere gulemo kukalubirya mukama akwesigise sente mu nsene yabalamu mukama akuyigize ebakunganya obugagga kubanga bwakuwa nawe oliisa abantu b'ennyumba yo ate nawe abadde takikola kirwaneko oti bonaanyweze bwanga abo abakuwana eyo abakulaba kati si be balina omukisa gwo naye omukisa gwo guli ku bantu abakuli ku kibegabega abo abali mu nnyumba yo Katonda yabakuwa tibalyenga ku ntuyo zo mpaka lwe banaakula nabo batandika okulya ku zaabwe mukama akunkumire akunjagalire sigadde n'omusumbamire nankabirwa Mukama abe nawe mubire bifanagana we bitu buli kyokwakwatanga okinywezenga kiremu okuseerera amina bye